Era babokisa ebintu byogenda okukuumakuuma abayimi mubyesonyiwe, bafune poliisi egende bakuume. Ne mwe babokisa mulinde ekyammwe, kuba tubeetaaga okuba bachampiyoni b'ensi abo bachampiyoni b'enkya. Twagala kulaba sports rating atya n'embeera z'abantu aba bulijjo bigenda bitya eyo. Ab'ebikonde bano mubalabamu ekyenjawulo ki kye musuubira kye bali? Olwaleero tulina coach omu ku baana, sorry, omu ku atendeka ku baana be tulabayo bafighter bwe tulaba mu bikonde erugogo eyo mu Champions League yonna yonna tumuyina. Ngenda basaba abeeyanjulire olwaleero coach. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya gange nze Kasujja Faruk Ali, era ndi mu ttiimu kirabu gye bayita Mutajazi Boxing Club okuva e Kibuli, ekirabu yaffe. Neyanza nnyo okukopa omukisa guno. Yes. Coach, obanga abaana bano bajja okutandika ebikonde mubasupportinga mutya? Bajja na talenti oba oli ajja ng'awulira akyagala bwagazi n'omutendeka n'afuuka boxer omulungi? Ebiseera ebisinga abaana bano abamu balabira ku bannaabwe, abalala bava waka najja n'aba bannaye nga bazannya nagala nange ebikonde mbyagala, ate abalala ne babira ku ati essaawa zino omulembe gwe tuliko TV zajja, ababiraba ku TV wabeera ku TV ne balaba mikwano gyabwe ne bagamba ozannya ebyo nange mpulira mbyagala nkole ntya? Oyo namuga kankuleko mu gym yaffe olabe coach atandika okutraininga. Kati omwana mubasupportinga nga bakyali bato oba mulina emyaka gye mukkiriza nemugaa kati oyo omwana emyaka gye gikkirizibwa okujja mu gym? Ekyomukisa omulungi ebikonde abamu kati nga champion Kimisi ebikonde yabitandika mwana muto. Ng'alina emyaka ng'emmeka? Ng'alina emyaka 11. Kati saawa zino omusajja mukulu alina emyaka 18. Kati kitegeeza ebikonde yali abyagala nga mwana muto, yajja abiraba nga waliwo ababizannya naye nabikola ki, n'atandika obbira nga nange ebikonde nja bizannya n'atandika obbira. Kati saawa zino muntu mukulu ebikonde abikola ki, abimanyi. Kati ate mulimu n'abantu abakulu ng'ebikonde abadde abyegomba, wabyegomba nanga nange nja kuyiga bikonde ebyo, ate n'amala obbiyinga ate n'aba ate wakabi kuba tutulinde bachampiyoni bangi. Waliwo omuvubuka bamuyita Kakandi, yali musajja mukulu, yajja nga mwetisi wa migugu, naye kati saawa zino wali champion ali Germany, naye nga aliwo mwetisi wa migugu yabitalinga nga musajja mukulu. Kati nawe gwe omukulu ng'awa gwali atulaba osobola okujja nawe n'ozannya ebikonde, tolowooza mu by'abaana bato bokka. Kati Kakandi oyo yali e Germany gw'oyogeddeko, ebikonde azannya professional boxing oba yagenda ku bibye n'amalaana ebyebikonde n'abyewummuza? Yazannya ebikonde yatandikira ku amateur, kuba ogenda mu professional otandikira ku amateur. Yava mu amateur awo n'azannya National Open n'awangula, n'agenda n'azannyako championship mu trials n'ayitawo, kale amala obbizannya n'agenda mu professional. Era saawa zino azannya professional ebyansi yonna. Kati mu gym eno abaana gye bakolera facilities zibeerayo zonna zonna oba omwana bamugamba jangu n'ebyojja nabyo, oba waliwo engeri yonna yonna gye like alina kusasula kino wekiti ne wekiti, oba gym ye ebeerawo awo? Ekyomukisa omulungi nga ffe gym yaffe ya ku kyalo tusaba abantu ssente, nga gym yaffe si ya bizinensi, ne gym eza bizinensi gyeziri. Naye kati ffe ng'omuntu ajja mu gym aba alina okujja n'ebyomwogerako, tutegeere avaawa, alina otuwa ID ye, alina otuwa photocopy, oba talina tuwa photocopy z'abazadde be, n'abazadde ne bakitegeera mu ffe tumuyina, kuba nnaku zino abantu tumanyi gye bava. Oyinza okujja n'otraining ebikonde ate n'ogenda n'okuba abantu ku kkubo. Kati ate abantu tetubaagala. Ebikonde byaffe si bya kutraininga kuba bantu, ebikonde byaffe bya kufuuka ba champion kubanga tugenda mu maaso kukiikira ggwanga, n'oba ng'ozannyira eggwanga, kyekiba kyekituleeta mu bikonde. Tetraining ate egenda kukuba bukubi bantu, kubanga ebikisinga obulungi ebikonde biba bya discipline, tutegeera gwe gwe tugenze naawe tukuggyewa. Awo wennyini nnyini coach, bagamba nga abakubi b'ebikonde babeera nga bayaaye, babbi, banyakuzi, biki biki. Omuba mutendeka abaana mubateekamu discipline? Ekyomukisa omulungi twebaza Katonda, alhamdulillah, nze mwennyini ndi coach. Aye twaza ebikonde ebisinga byavanga nnyo mu ghetto. Bwe byava mu ghetto abaana babeeranga bagamba abaana abayaaye tebalina mpisa, bakuba abantu, banyakula abaana. N'ekyomukisa omulungi ne champion Kimisi gwe tubadde naye wano, kati wuuyo agenze mu senior 5, yatudde senior 4, oyo si muyaaye. Kimuli naye waali, yamala okusoma era naye akola. Ekyomukisa omulungi tulina abaana bangi abazannya ebikonde bonna bonna kati basoba. Tulina abaana nga bangi bali mu ghetto naye nga bakola. Biri byaliwo ngawo ebiseera abaakolanga emize egyo naye kati baavaamu. Era ssaawa zino abatulaba ku TV ssaawa zino ebikonde byakyuka, tulina abaana balina empisa, tumanyi gye babeera, era tuva tugenda tumusaba muzadde we n'amutuwa ne tugenda naye tutegeera mwana kyakoze empisa embi. Era okola empisa embi tukukwatako ng'empisa bwe ziragira nga tukukwata tugamba gwe Tukugyemu ewaffe, tujja kusobola kubeera naawe. Oba olina empisa embi, nga tukutwala mu mateeka. Ebintu byakyukamu kati. Kati coach, awo wennyini nnyini era nga tukyali ku ekyo kya discipline, mu bikonde wali enjogera egamba nti buli mukubi wa bikonde aba akozesa ebiragalalagala. Kituufu? Ffenna tetukozesa biragalalagala, kubanga n'ebiragalalagala tebikkirizibwa, kubanga era bakusangamu olina ebiragala tojja kukkirizibwa kuzannya. Kubanga ffenna mu Uganda Boxing Federation, nga federation eteeka ebikonde wano mu Uganda, ekisookerako ddala erina abasawo bakebera ne bategeera oli bulungi, ne bakebera HIV, bakebera buli ndwadde zonna zonna. Bamala okukebera n'olyoka okkirizibwa okukola ki? Okuzannya. Naye oba nga olinamu endwadde ezo, tojja kukkirizibwa kubanga ozannya. Ebikonde byakyukamu, tuli mu system mpya, kubanga toyinza kubanga olina ebiragalalagala ate ojja n'ozannya. Tugeze essaawa zino olina HIV, bakukebedde ng'omuyina, kati ate ogenda zannya n'opponent munno omusiize omusaayi ogwo, oba okitegeera gugenze ku bbweru ly'aba ayina, aba agenda kufuna HIV. Kati oba olaba bayita abasawo ne bakebera ababokisa, lw'ogenda mu ringi bakebera. Ekitaaliwo biri ebiseera, naye kati ssaawa zino buli kimu kyonna kitegeke bulungi. Coach, nga tumaliriza, emabegako awo amasomero gajja gazannya ebikonde, twabirabanga e Lugogo nga tumanyi Kololo ne Kampala High, nga bo bwe bajja e Lugogo twamanyirawo nti nno competition eyo like yavaawo, tekyaliwo. Amasomero ga secondary tegakyabyengiramu. Kikiwa byakyukamu nga byasigala eno waggulu wokawoka? Oyogedde ensonga ebadde ntuufu nnyo. Amasomero ago bagaita national schools, competition zazannyibwanga nga zibeerawo, naye waliwo obuzibu obwatuukawo nga Uganda Boxing Federation n'amasomero agamu. Kyova kati naku tutandika ku mpaka ze bayita novice, naye nga kuli okuva edda n'edda tuzannya empaka za schools, tuzannya empaka za schools, tutandikira wansi, schools ezisookawo, juniors, ne tudda ku novice. Kati gavumenti yastopingamu ku mpaka za schools, basooke beetegeke amasomero ge, kubanga jjukira amasomero gaali manyi nga gakyagala, naye ng'ensimbi, ensimbi ntono. Era tukubira omulanga gavumenti mwongere ensimbi mu bikonde, kubanga ebikonde muzannyo gw'amaanyi nnyo, gutunda ensi yaffe, gukolera abaana, kuba omwana bwe lwazannya ebikonde n'atuuka ku muti, tugeze oli abadde asoma n'azannya ebikonde n'agenda ku nsi yonna n'atandika okuzannya ebikonde nga bya ssente, oba ng'ali bubi asobola kukwatira ku bazadde be, naye naye n'ateerera mu mbeera endala ennungi. Naye tusaba gavumenti, oyogedde nnyo naye era neeyanza nnyo okunzijukiza ku ekyo ekigambo eky'amasomero. Mutugwire amasomero gadde mu bikonde, kubanga ebikonde bigenda mu masomero kituyamba nnyo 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 okutwaliza awamu, n'abaana bayigira ddala ebintu ebirungi n'empisa zennyini, kubanga bw'ojja eno mu bikonde, ebikonde birina discipline, ate bw'oba ng'oli musomi ate bikwongereramu ddala, kubanga eno mu bikonde tulina empisa zaffe ez'ebikonde, tugamba kino tukikwatako kola bw'oti ne bw'oti, kale ate ogatteko n'ezaaki, n'ez'okusoma. Kati oba olina empisa za mirundi ebiri, olina zino ez'omu gym ate olina n'ez'okusomero, ate ogatteko n'ez'ewaka, oba nga toli mulala nnyo awo. Akasembayo coach, wetulaba abantu ba celebrity naddala abayimbi ngaawo bamanyi nnyo okwayalinga ba boxer abo ne babeera bodyguard baabwe ne bakola ebintuntu ne bakuba abantu ebitasaanidde. Kati nga waliwo recent, waliwo kibadde Iganga, waliwo omuyimbi yabaddeeyo atambula ne ba boxer tumumanyi, naye kati baga wabaddeyo okulwana. Kati nga mwe ba coach, ekintu ekyo mukikoze mutya mmwe ab'ebikonde, like abayimbi abayalinga ba boxer okuba balwanira entalo? Era ekintu ekyo nga ffe bakochi tulina kutereeza ekintu ba boxer baffe, kuba tubaagala, kubanga ky'omukisa omubi era waliwo ne boxer yagenda ku muyimbi gwe n'afuna obuzibu ne bamukubadde nga boxer. Sisuubira tona season eno bagenda kuddamu okuba ng'azannya, kubanga twetaaga boxer oyo okuba nga agenda okuba tugenda mu Champions League, ate tuwulire nga bamukubye bamutemyeko omukono, ate nga tubaye tumuyita nga champion, tulina be tumusuubiramu ebintu bingi okubanga azannya ebikonde, ate agenze agadde oli bamuwadde 10,000, bamuwadde 20,000, ate nga tulina bye tumwetaazamu ate ebintu ebirungi ebitali bya 10,000 ku 20,000. Era nkuutira ba boxer bannange, ebyokugenda nga mubeera ba bouncer abayimbi abo bagenda bakubika. Horsepower yafuna obuzibu, bamutema omutwe olw'ejjambiya, naye nga bamutema omutwe olw'ejjambiya, enkovu eyinza okuddamu okuvaawo awo, oba omutwe oguyinza okuddamu ne gutereera. Era ba boxer ebintu byogenda okukuumakuuma abayimbi mubyesonyiwe, bafune poliisi egende bakuume, ne mwe ba boxer mulinde ekyammwe, kuba tubeetaaga kuba ba champion b'ensi abo ba champion b'enkya. Okay, oyo yabadde coach waffe owaleero amanyikiddwa nnyo mu kutendeka abaana ebikonde, era n'olwaleero tumufunyeeko n'atubuulira ekigenda mu maaso. Obadde Quick Shots, likinga, subscribinga, Egenda mu comment section, teekamu comment otubuulire kiki wandyetaaze tukikoze tutya olwaleero. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.